tugenda kola follow up ya kuba kye yazimba double rooms 5 ku Gaba Road, expectation ya 4M. Naye ate amawulire ge tulina amalungi yagambye nti waliwo olweda abagala okubuukinga nga bamuwa 11M, that is 5M. So nabagamba Gaba Road yono ye omuntu yenna ya investing ku Gaba Road olw'abeeritri abajjayo, ate abeeritri abajja ku Gaba Road bayina ku ssente ate okusinga n'abeeritri abagenda mu areas endala. Nti kati expectation ye badde 4M, naye akati aŋŋambye nti yafunye offer ya 1M per unit, that is $5,000,000 ng'oli azitwala omulundi gumu. Tugenda tulabe batuuse ku ki. Mujjukira twakoma nga bali kumpi kutuuka ku beam, ŋŋambye bali mu kusereka. So twagala tugende tubakwatire video then mulabe video zinga zino ziyamba ki. Omuntu yenna ali ebweru ogenda n'ogamba olaba ono akikoze n'abeera nga ku income gy'abadde afuna buli mwezi ayongeddeko $5,000,000, $4,000,000, nange kankikole. Ne bw'obeera Uganda bino ebintu bisoboka kuba ababikola tebava mu ggulu, bantu ba bulijjo ngaffe. Just kubeera ng'osacrificinga n'ogamba nti omanyi omwaka guno kanguleyo akapuloti, omwaka oguddako nja kusitula. Ne bwe ŋŋamba nti ntaddewo omusingi kisinziira enfunayo. Mulimu yakikuba n'agamba ngenda kuzimba paka kumala, ng'ono yatugayika kati bali mu kusereka. Ale n'okumanya engeri gy'osevingamu mu kuzimba wano. Waliwo abantu abazimba n'olaba ng'oli azimbye nyumba ya kupangisa waggulu n'ateekayo amategula. For what? Ennyumba ziri mulaba ogundi ebbaatiri erya bbulu, ennyumba ezo za Drake Lubega, ezo ziri awo za Drake Lubega. Yazimbawo ziyinza okuba units nga zikwata mu units 10, naye yaseresa mabaati ga bbulu, ziri awo wansi awo mabeka wa BK Suits, ezo zemulabe ezo eza bbulu ezo za mwami Drake Lubega, naye nga y'omu ku basinga ssente mu Uganda. Naye akati omuntu toyina ssente ate ng'olumala oteeka amategula ezo za Drake ziringa units 10 emabega wa BK Suits wano yeziri. Era muyinza okulengera yawo ziize eri wansi eyo. Kakati omuntu n'obeera nga ate okyayiiya n'ogamba kati nga apartment eyo mugiraba yateekako mategula waggulu. Kati jjukira omuntu ajja okupangisa tagenda kupangisa nnyumba mbu lwakuba waggulu wali amategula, apangisa kiki ekiri munda, quality ki eri munda. Kati waliwo n'ensereka eriwo ng'omuntu ojja kusereka oteeke box nga waggulu otaddeyo mabaati just mamyufu oba ne bwegabeera ga white, ne wano n'okikuba box. Bw'ogikuba box omuntu aba talaba kiki kiri waggulu, ate ne bw'akiraba omuntu ye ayagala nsulawa buli kimu, fumbiro mweriri, ekinaabiro mwekiri, toyi mweri, si baati lyotadde waggulu. Kati ogenda okulaba nga tugamba bano abasajja beeyongera kugaggawala, naye yeeyongera okugaggawala lwakuba abala. Omuntu yali suubidde nti Drake Lubega ennyumba zazimba zaali badde nga waggulu waliyo mategula, naye agamba baati ga bbulu ezo nnyumba ze. Yamaze okikuba abapangisa bagenda kuyingira buyingizi kuba luno oluguudo bo kasita omala okuzimba oba okyali ku musingi nga bazikwata bo bazikwata. Tegeera. So mugezengako okubeera nga bw'oba ozimba gezaawo okulaba nga okatinga down costs. Todda kuzimba nnyumba aye n'ogamba waggulu ngenda kuteekayo amategula, kale at least teekayo akategula. Waliwo obubaati bw'akategula nga bulabika bulungi nnyo osobola okuteekayo, naye amategula gali so expensive okubeera nga ogateeka ku nnyumba ey'abapangisa. Katugende tulabe wa ennyumba ye weetuuse, naye nga mawulire malungi nti kati abadde abala 4M naye agatagenda kubeera nga afuna 5M per month. Yatutuuse ennyumba ze zino bali mu kukomerera. Kati ngenda balaga ekintu wano nti osobola okukola ekintu nga kiri cheap. Kati ennyumba eno bagenda giteeka box naye ng'eyiwa side y'emu. Egenda kubeera ng'eyiwa side y'emu. Omuntu wano oba tokiraba then babiri nga bateekako wano box, era box mugenda kugiraba nga batungiridde wonna. Kakitegeeza oba okoze ekintu nga kiri cheap, amabaati gagenda side y'emu, tebabeera kusalaasala nnyo. N'ebeera ng'eyiwa then wano ne babeera nga batungirira ng'eri box. Ngenda kugibakwatirako ng'eri box. Kati bagenda kubeera nga bateekayo mabaati, emiti bamaze ogikubayo
then akatimba tugenda kulaba akatimba oba amaze okayiwa munda akasiringi tugenda okubeera nga tuliko tugenda okubeera nga tukola zonaano bwe tuti tano. Katimba bamaze okuvayo ndoza mulaba engalama ekyo kituli kijja kubeera kiyitibwamu ab'amasannyalaze zo zigenda mu maaso. This is the bedroom nene bulungi emala then ne toilet n'abalambuza bwetyo bweri kati bali tubabakwata wano engalama yiwa amaze ogikubayo so weziri rumuze milioni 5 abazibukinze milioni 1 naye yabadde abaze milioni 4 maze mitwalo 8 kusereka kati kwe kuliwo sereka side yemu then batungirire bakola box oba totegeera kiri munda kibeera kikatinga down the costs eba kirera kusakona na sente unity emu esooka awo yokubiri eno wano iraba mukonayo n'abamasannyalaze bali mu kutematema era bateekamu payipu z'amasannyalaze eno eko munda eno ndabe kati ab'amasannyalaze bali mu kuteekamu payipu zaabwe bagenda okutambulira amasannyalaze bagundi bamaze abo waggulu then negenda kubeera toilet then wana amasannyalaze bagagenda okubeera agayita bali mu kutema wayo nkokotyakuwadde okuyiwa ngalo ne bagitema oyinza n'otya okutya oyinza okulowooza boonana kwonoona kumbe nga kye balina okukola payipu bagenda okubeera nga bateekamu buno bupayipu ezimu zebaabanza okubeera nga baziteekamu zizaawo byamasannyalaze then kano main switch bateekamu kati buli muntu engeri gye waliwo yaka buli muntu abeera alina kake kayaka kake obula bu main switch buno bubeeramu nga bubeera buli nyumba kira kibeera nga tugibakwatira okuva bajja kukwatira ku musingi kati eno level gyeriko ngenda kubeera nga lera tweyongera ogikuuta mpaka agenda okutuuka okuyingira ekitabo kiri yatunda ku lujjaalwo ono n'agula investment ebeera nungi nnyo ndoza mu kirabo ekyamabaati kye mbagambye nti owunzika sayidi yemu tewali ebyo byakusalaasala mu mabaati n'okola box n'oteekayo amabaati oba amamyufu oba gano ga bulijjo oba okukatinze down the costs singa oli wagamba nti ate teekayo tegula oba teekayo mwamba biki ebyo kyekyo sonkuba kyeyabwatibwa ntuuse nga yinkamu ye egenda kubeera nga yeeyongeddeko buli mwezi milioni 5.
amabaati gaago bagenda kubeera nga bagakubayo akubyeyo ago kati mu kifo ky'ogga nti ate mategula ate kabaati kati gano babeera tebagalaba. Oyinza n'okozesa amabaati aga white era nago bw'ogateekayo gabeera gakola naye yasazeewo okukozesa ago ga super eco bagenda kutandika okukoonayo ennyumba ze bayingire bamuwe ssente. So yeeyo tuzze okulaba ensereka okukoona kugenda kubeera nga kutandika. Bw'ozimba olina okubeera ng'ozimba ng'omanyi ekintu kino kirina okubeera nga somehow cheap. Olaba ways zonna ezikikola okubeera nga kiri cheap. Mbalaze ekizimbe kya Mwami Drake Lubega, omu ku bagagga abagagga no ddala, naye olaba enzimba ye gyazimbyemu naye amabaati ge yateekayo amabaati ga bulu gati era ge yateekayo. Ate n'osanga omuntu nga tolinawo bulungi aye n'oyagala oteekeyo amategula, kiba tekikola sente zibeera zikuyingirira bwereere. Kuba omuntu ajja okupangisa ennyumba tayagala kumanya waliyo bbaati lya kala ki, tayagala kumanya oba waliyo bbaati oba waliyo mabaati meeru oba ago, yaba tayagala kumanya. So cost omuntu oba olina okubeera ng'ozikendeeza. So kyekyo ennyumba weete bwetuuse, then tugenda kubeera nga tugenda kukola follow up. Kuba waliwo abagamba balagala balabire ddala follow up paka nnyumba eno okubeera nga bagiyingidde era kyekijja okubawa mu kirabe. So kati investment ye kubeera ng'oyongedde $5 million ku ssente z'obadde ofuna nga ate alina ne units endala, alina units endala ebuzigaawo etujja kgenda tubakwateko ze yazimba edda. Then waliwo n'ekifo kye yaguze era wano ng'okkirira wano ku ky'Abasiraamu ng'oyambuka era ebuziga waliwo ekifo kye yaguze naye nga wagenda kubeera ebisinga 12. So ogenda okulaba nga osobola okukola nga mugundi mu renti wo, osobola okubeera ng'ojjamu $50,000 eza $. Waliwo n'abali mu $1,000 ogwa $. Buli mwezi nga ye gwafuna. So ekintu ng'ekyo omuntu aba alina kubeera nga yeeyongera mu bwongezi kukola. Video zino zi-inspiring omuntu n'ogamba ono bw'abeera nga tuli mu nsi emu ataddewo ekintu nga kino, lwaki nange basikiteekawo. So kyekyo stage ya kusereka na kuteeka mu masannyalaze plumbing. Next week beginning ku plumbing. So beto video ebadde tujja kubeera nga tubawa ne parts eziddako.